tuli wano mu kifeche bay wano mukwano tuli ku Serena wano mu gardens omanye motoke ziri ku mulembe look at the nakativo gere sibona chansi nde kono kachulu mundo be mbamwa kazobe kengini nde kama tantwa obuji simani musajja yana alingono busufu abakwana munyambere Kakondabe, umwana wa bandi, kalibatanya wa majeno twetale, kalibatanya sunda sunda sundala, oh sunda, kalibatanya vira kukwelwa fuba, wani mwebyange, ondabikira bulungi bambi, wankubo kuba kumbiri, amasogo no tunyo tuna, otwero twaterera. Subirate, usinga kochirabo, we wandi mbiroto. Kalibatanya wa machuka kondabe, umwana wa bandi. Kalibatanya wa majeno twetale, kalibatanya sunda sunda sundala. Nundi nyo tenti za mulembe Thank you.
Olaba kye bayita sente, olaba kye bayita design. Kwegamba emikolo gino ebiri bannange. Bw'oba naawe ng'obadde ku bukedde n'olaba. Ndowooza oba enkya ogambe sweetheart. Awanjule. Naye nga bannange mwenna abatannayanjula mukope nnyo ebintu Mariam byakoze. Emmere ebiseera ebisinga tutera ogibuusa amaaso naye n'emmere yali ya njawulo nnyo ku mmere ebeera mu mikolo egy'abagole emirala nti bo basalawo bagende n'emmere y'ekizungu era senga wali ku mukolo ogwo wanditegedde ddala abazungu balyaki.